Kale gwali ku lesiro hop lesiro hop tuweje media tukwagala nnyo anakwala lutu kyeyongerayo n'okwogera ku masimu engeri gye gatu destroy nze nabiga kawona vayo ne nkugamba omuzimu be careful with what we call demon of phone addiction hata unakwayo njaga tuongereyo maso topic eyo okugamba stop using your phone during the midnight lekera awo okubanga ate okozesa essimu yo ennyinyo especially mu bitagasa oba oli mu kubuulira njiri kifai naye woba nga toli mu kubuulira njiri ng'oli ku bisaitisaiti ebitali mu makulu woba oli ku desiri hope fine but also they have to be limited olina okulabako ekisaanire ogenda osabe oba owummule kakati mukama n'ayogera ddi god has to speak to you tagenda kwogera naye ng'oli awo tudde wooti bwewaawo ebimu ayogera naawe okuyita mu kigambo okuyita mu vidiyo z'olaba naye ate okusingira ddala omuntu ategeera nnyo katonda ng'ayogedde naye okuyita mu ki kuyita mu kwolesebwa ate n'okola ki n'ebirooto kyovala nti ku channel yaffe eri wetuva wano gye tulaga vision and dreams tugenda kwogera kuloota ku bisumuluzo ebisumuluzo bitegeeza ki people dream about keys and they don't know the meaning of keys abamu bakera ku maca ne bagenda ku bodi bagita bondi bodi bondi ne bagenda ne balamuza emmotoka eba balina sente mukama kirakanga mangula emmotoka mukama ndaga ngenda gula mmotoka n'ebintu ebifaanaganako ebityo so people interpret dreams in the physical way kale ojja kujja eri ku mukutu sabaawo link tukunyonyole okuloota ebisumuluzo ate kitegeeza ki okuloota ebisumuluzo ebimenyefu ebikadde ebitaggulawo nga bafu bakuwa ebisumuluzo ng'ofuna ebisumuluzo ah kwata tugende kakati tudeyo ku masimu lekera nnyo okozesa essimu ekiro stop using a phone during the midnight over during the night hours or the night watch the night watch kakati njagala tutegeere nti guno mulembe gwe tuliko most spiritual warfare which is taking place is in the world especially mavubuka kwasta ni target yeri mavubuka is mostly planned through the phone to blind you in the spiritual darkness or to blind you and lead you into spiritual darkness kitagaza nti entale ezisinga ez'omwoyo sitani kati zaalwana azilwanira ku si sente kyayina budde amanyi temukyagenda masabo masabo gabaswaza masabo gakolaki abata aleeta essabo ku ssimu direct ng'otudde mu ddiiro lyo n'obeera live musabo ng'oli ku live bana abagamba fatali ba iluminati tugaba sente lirirro yagala obugaga enamba yiyo kusooka otetuweereze enamba osooke tukuweerezeko sente omuloko enaabeera awo naye naaweereza mkambageze sente abe oba bano batuufu oba bafere oli live musabo aile kya abo bafere teri beruminati beeranga abo bafere kakati ekiro mutumbi ati night ekiro okozanya essimu entalo ezigenda mu maaso okuwambibwa kw'abantu spiritually abantu okuba nga bawoze mu mwoyo abantu okuba nga tebakyalina budde bunoonya katonda ezo entalo zonna sitaani azirwanye ng'ayita ku ssimu manyi bano ba physical agents batwala obudde wakitegeera kakati waliwo devices oba waliwo bye baleeta mu bulamu nga mwe wa mukama wabatakuyambye maama nga agent osula naye mu nsawo yo osula naye mitwetwe otambula naye mu mmotoka nga gwemanyisi mbati it is an agent kasita katonda batakuyambye essimu eyo n'ogikozesa mu butuufu bwayo efuuka agent nekuinitiate nga nekukozesa buli kimu sitani n'omuleetera abantu okuyita mu ssimu kubanga buli kamesaje ak'ekisiru akajja okafowaadinga temuyina mwoyo wa mukama kukebera vidiyo ene ze eyogera ku ki gamba eno vidiyo ha vidiyo wa kubanga manyi kati ennaku zino manyi abalogo kye balikola it's a trick you people and you don't know abalogo kye bali kukola bagenda ne balikodinga vidiyo oba ne balikodinga audio omuntu alikodinga banange yesu yeebazibwe kakati waliwo mukama yatulaze waliwo olukwe abalogo bateekateeka okukuba olukuŋŋaana enakawa ngezesa bugeza nakawa enakawa nakuzomwezi nga 23 ku saawa eziti bazze bagenda kukola kino nakino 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 baneetuyimirire mu kusaba era kano ka vidiyo wookalaba oba ka audio kano wookawuliriza kafowaadingire ne munno
no sokola bomulokole watambuza ka audio baka video ninga bali abalogo bo bayayi batude agamba tunaamanyisa tutya abantu ekintu kyaffe kino abantu banaategeera batya tunaakuba tutya akalango n'abalokole batuyambeko katambuza tebakolaga amagezi nga bakufera nti waliyo conference bamanya waliyo olukuŋŋaana naye nga bennyini baagala era omulokole n'atambuza buli gurupu buli gurupu buli gurupu ogenosanga ka video shared many times naye ogena okawuliriza nga temuli makulu information nfu okitegedde kakati sitaani entalo ze ezisinga kati yazizizza mu musimu mwalwanira mwatukubidde era bonna abaamulema mu bwenzi abaamulema mu bulimba abaamulema mu ki abakwatidde ku ssimu ate ali mwenzi oli mwenzi ate ali mulimba oli mulimba kankubulira oba oli eyo nga gwe tolimba ku ssimu mukama yeebazibwe era akongera ekisa ekyo abantu banene essimu etulimbisizza kyokka bayibuli egamba n'abalimba tebalisikira bwakabaka bakatonda omuntu abeera ku whatsapp oliwa n'omugala ndi mu takisi nzija naye ngaoli wako otudde ega natera okutuukako naye ngaoli waka oli ludabanyabako ndi waka naye nga toliwo oli mu katale n'oduka mangu n'olinya pikipiki mirundi emeka gy'olimbira ku ssimu how many times manya abantu bamenya oba okulimba okulimba omuntu omugala gayi n'omujjako sente gayi maama nabi n'okwogera locationi zenfu okwogera ebitali oli kulimba kakati essimu zitufudde abalimba pyuwa ne tufuuka abaana ba sitaani abawedde emirimu kubanga bayibuli egamba ye taata w'abalimba ye taata w'abalimba baneetulimbye tulimbye essimu kankuwa ekyawandiikibwa kino nze aha kale simu nze njazoogerako simbi simbi kasita oba ngaomaze omanyi ozikolaki omanyi okuba ng'ozikozesa naye buli olemererwa okuba ng'ozikozesa mu ngeri esaanidde esimu eganyo kale ojja kunoonya ekyawandiikibwa yetaata w'abalimba think john what I have forgotten john chapter 8 chapter what taata w'abalimba ayogera obulimba lwe lulimi lwategeera kakati bangi sitaani atutendesa okulima buno obuntuntu obutono katonda tabumanyi obuntu obwokulimba obutonotono maama yesu yagamba obuba obuto butumaliddewo emizabibu bulidde emizabibu bugimazeewo simu kati entalo za sitaani ezisinga awo ku simu yo wazirwanira natandika okufiddingamu ebibye by force kakati most demons are now released through the phone to distract you from prayers emizibu egisinga kati giyita mu simu naddala waliwo tikitooko nalabya omuntu akoze vidiyo ng'agamba abantu tikitooko ya sitaani instagram ya sitaani facebook ya sitaani n'akomaawo YouTube n'atajyogerako lwakuba yali ku YouTube lemi teriyo buli mukutu gwonna sitaani kwali ate YouTube erina bingi ne TikTok byetalina gumunyini oteekamu njagala kulaba kino ne bakuyuwira ate YouTube byosinga okulaba byesinga okuleetera okitegere balaba endowooza zo basoma endowooza zo onaalaba nnyo pone era obikolako kamu bubiri olaba video ya ponography kamu bubiri ponography yaddako kakati si TikTok yokka ne Facebook ne Instagram emikutu gyonna mifu kasitoba nga togikozeseza mu ngeri yagyo entuufu era bangi boononekedde ku YouTube bangi boononekedde ku WhatsApp bangi boononekedde abayononekanga TikTok tenaba kujja abayononekeranga ku ku YouTube na Facebook kakati emikutu gyonna mifu kasitoba nga tokulembeddwa Katonda gigenda kuzikiriza bulungi nnyo.
Jona twemikuwaiza TikTok na Instagram Jona asiwanga tutambudde na Katonda Jona jigeno so ogena sosayo omuntu nga nsenene kakati Stani ayisiza mu masimu emyoyo gye ne giyingira abantu ne gibanywamu okusaba ne gibanywamu ekigambo ne gibanywamu okusiiba kati abalokole ba bigambo okukaayana kubeerawo okuyomba abalokole kati wuliza when you sleep your spirit is connected to the spiritual realm weweebaka omwoyo wo kukola ki gugenda mu nsi ey'omwoyo Katonda n'asobola okwogera n'akuwa obubaka n'akuwa ki n'akubikulira kakati ate gwe ekiro obeerako ki ku ssimu when will God reveal you kyovala ndi tokyaloota obyerabira ojjukira bitundutundu kubanga oweebakira ku ssimu ate ng'ekiro it is the best time wandikasawa yona Katonda ayogera but at least ekiro bako na advantage environment eba cool abaana bakusumba babe base so you have that ample time ne Katonda to speak to you akati essimu ng'eri obudoba so ekiro weewale nnyo okuba ng'essimu ogirimitinga I have people when it reaches at 8 tomukubira takwata iramba mayo yoyo wezwera bino ga yosegera mukubira ajegede naye saa 8 bakukubira mukaga 12 kayate faba wedeza ole agane kumusamba akukubira ukwate so you sit down and set some principles emizimu egisinga gy'olinaawo tebakuloza tebakuloogangako tebagikusindikirangako teridogo naawe emizimu egisinga gy'olina gyava mu ssimu yeeyo eyo gy'osulako ekiro Katonda takyayogera kati essimu yeyayogera emizimu egisinga gyava mu ssimu ogwa masturbation gwava mu ssimu ogw'obwenzi gwava mu ssimu ogw'obulimba gwava mu ssimu ogw'obukaba gwava mu ssimu agwe tulaba nsojjukire nga tonafuna ssimu Katonda funa smart. Wewa waine mizimu naye jali jenkanankana naye jolina sawaze. Katonda lijoni. Lijoni banji. Kakati Katonda tajja kunga taina budde. Bugira nawe kubanga obudde bwe yali kozeseza okwogera nawe. Ekirungo omubiri gukakanye. Obera kusema emisana omubiri gukufuga kawunga bijanjalo nsenene bimwe wabuyitawo jangu ebijanjalo jangu wobuji jangu kati omubiri guli so active kakati ekiro guba gukakanyeko Katonda ayogere TikTok ngewamba Facebook ngewamba YouTube ngewamba Instagram ngewamba newambe ngo webakire mu bya Katonda bo kuwochinga basinza kigambo wa babera ku bintu bya politics oyo politics zibibili ko baiga hepi Katonda yateka wabafuza naye ate walu mulokole ubira ku bya basenga bano bali mu bato zaabwe beyombera kumbe bali mu content gunonyumirwa no sindika yo ka comment ne obera mu service to sindika kona ka comment osanga video ya balokole okutuka jira banga to share to like inze to comment inze naye ezensi ebyo byosookerako mbu nawe balabe nti banaye naaka namale Agnes bani ya comment inze naye mbu nawe balabe comment yo ninga nebyo comment inze ati no comment nga Jesus is Lord wiki kijja kusasa ani ya comment nga Jesus is Lord wa o comment nga ati wale mwana goyi na vibe paka kuulira bubi ebyo bi mu comment kakati kendeza simu y'ekiro gikendeza obudde bwoji w'ekiro mwe wa mukama asobola okuba nga ayogera naawe so nga lwaki oli muzibe ow'omwoyo ntulukugwako bugwe tokola ki ekiro kyonna tokiwadde nnyo obudde osoma bayibuli Yesu ekiro yakivaliwinganga nnyo musana yalinga mu kukola mirimu gya taatawe ekiro ng'ataagera awuliza eggulu kikyeringamba enkya byateekeddwa okuba nga akola ki
akola emisana lyonna osiibye okola era ngaera oli ku ssimu ekiro lwe waliwo omudde mukama abeeko kyayogera era oli ku ssimu kendeeza essimu ekiro mulokole kendeeza essimu ekiro mukama ajja tandika okwogera naawe kale ndoza tugende eri abaloota ebisumuluzo tusisinkane ku Vision and Dreams channel yaffe ojja kuba okusanga tukunyonyole ebisumuluzo ate bitegeeza ki anje obala oloota bisumuluzo bya kitundu oloota bisumuluzo byatalaga oloota bisumuluzo bimenyefu oloota abafu be bakuwa ebisumuluzo oloota obuzize ebisumuluzo oloota ebisumuluzo byonna tebiggulawo olaga kubanga osuula ku ssimu ebyo erabi era ebisumuluzo ogenda kuloootako bitundu biri negative ebiri positive togenda biroota kubanga tojja kumala galoota nga ofunye ebisumuluzo oguddewo ogenda nga tosaba kubanga ebisumuluzo bikyekera authority kati where are you going to get that authority olina okubanga ogenda eri alina obuyinza naakuwa obuyinza